Anniversary ya myaka esatu gye tumaze nga tutandise w'ekibiina ekitugatta nga ba comedian. Kyatandika n'erinnya erya Luganda Local Comedians Association. Ne kati we tweyogerera tweyubudde tuyina ekibiina era manya tweyubudde bweyubuzi mu linnya ekyali Luganda twakifudde legiti. Olw'ensonga twagala ekintu kino kitwala Uganda yonna. Tetusosola nga bali bannaffe be twavaako. Ffe tutwala oba oli Munyankole, owa Westani, oba oli w'Embale, oba oli we Hoima, oba oli Musoga, oba oli Muganda, ffena ffena katugwa mu kategori etya, ffena tuliroko. So kati ekyamazima ne tuteekawo nti legiti ekikakasiddwa Local Comedians Association ne kiva mu Luganda Local Comedians Association. Naye ng'olwaleero tuwezezza emyaka esatu, tulina be tutuuseeko bingi, tugenda kubanga tugulawo woofiisi yaffe gye twafunye, twayambibwako gavumenti. Yatusindikira omukulu lagadi ne batuwayo miliyoni satu ne tusobola okufuna ko office ne tupangisa ne tugulirayo ne furniture omusamu samu sobola okulaba ng'omuntu afuna watusanga tubeere fair nze nyina baganda ba kati nze sobola kubeera wa muhangi kubanga navaayo nga nyigiriza gwali yote era ne mukomedi store nze sigenda kuddayo sigenda kuddayo nti nga comedy store nti kibiina nja kuddayo nga platform eyamba kuba comedian oba omuntu osobola okulagira ekitone kyo oba bw'osobola okugenda n'ofuna akasente oba nange ngende nyumirwe sho kubanga waliyo mariyaki muwagira amooti muwagira so kati mwekyo kijja kumpaliriza ngende ndabe comedy store oba ngende kuthi ngende rugogo nenge ekyamazima buli comedian gw'olaba wano ali mikono gyange buli comedian gw'olaba wano nyina gwe nazimbidde ennyumba nenge anti ulira loni nazimbidde omwana ennyumba nenge muwange ewedde MC10 ya okay muzeyi yatutadde watandikidde wa ero. Yes, I don't know what performing is. I'm very happy na performing is bajiita Zanda Lounge walukuru bagalodi ekyamazima twebaza mukansi twebaza government twebaza president Museveni wabula ne twa second chance ekyamazima omuntu atayize mu COVID omuntu atategedde mukama mu COVID tochategeera mukama tojja mutegeere ebiseera byo byonna era nze nebaza mukama olw'okuba nti twasobodde okusurvivinga bantu abadde batusinga amaanyi baafudde abantu abayina ssente abantu ab'obuvunaanyizibwa tusinga naffe tuli baserebu ne tunamu omwami kati nga bba wa pasta Namutebi pasta gundi wano wansi yatufaako ekasubi so nze mwekyolo nebaza mukama olw'okuba nti obulwadde bwakkakkanye mutebi nabaviirawo ddala ne bwakkakkanye omukulembeze w'eggwanga n'asobola okututa ne tukomawo ne tumaze emyaka ebiri tugenda emyaka esatu tetukola ne we tuli tunyirira kyobala nebaza mukama ekyama this is an umbrella ya creating bwa okutukunganya ewamu ndowooza mulaba ba figures ez'enjawulo abantu abamu bambi babadde tebabamanyi ne buli muntu woolaba wanana ayina fan base ye ayina abamuwagira ayina abamukkiririzaamu ekitegeera naye bambi olumu tebafuna platform ne tugamba katuveeyo tujjeyo abantu abamu be muyita mmwe baloko ekitegeera nti mutuufu omuntu ono azannya bulungi naye talina platform n'amagezi okwewabula okweluŋŋamya mu mbeera ez'enjawulo katya mukatadde wano tetuli baavu kutuukaawo emyoga zaali ssente mmeka ate era nga gye zirya buli muntu abazeewoze bazeewoze this is not money by the way mutulowooza santino tetulya waka olw'okubanga myoga tulina obuvunaanyizibwa tulina ebintu ebirala byetukola n'okwebeezaawo ng'abantu eziri ssente za gavumenti lwaki mwakyusiza ekibiina okukiteeka mu linnya okay mukusookera ddala kyali Luganda Local Comedians Association naye nga teffe kye tutulwanirira kyansi yonna kati ate comedian ali e Busoga ate comedian ali e Mbarara ate comedian ali e Acholi Gulu kati wetubeera nga tugambye Luganda obeera oli restricted olabamu ne bakiraba nga kiringa ekirine tribalistic ne tugamba nedda katulu revising erinnya lino nebeera legit Local Comedians Association ne mu business tukwataganira ddala sirina nsonga lwaki mpala na comedian olw'ensonga sisobola sanyusa sisobola kusanyusa nsi yonna nenjemalayo bwomusisobola kati lwaki mba mpala na comedian munaye evola baira bintu byonna byetukola amagezi n'okwekulaakulanya omuwiira ddala gwe kyewayitamu muzeeyo tugulawo bifo nga tetunagenda kukina essanyu litutta kubanga bannange emyaka gyetuba nakalya muna obukoko naye nga nkakasa n'olwaleero ezo ne simu z'olaba zivuga
tuino kwekulisa embera jetubadde mwe badde nzivu nnyo